Esawa eno tuli mu ddwaliro tuzze okwongera okulaba ku musibe ono eyasse abaana be. Osabadde alina ebigambo byamubuuza naye simanyi mona abiwulira bulungi kuba eddoboozi. Eddoboozi ttono. Oba talina kyalya nemera okuuta oba talina kyanywa simanyi naye nga mulaba. Akyali mudwaliro akyali kumpingu ali mu mikono gya poliisi. Waterera waati agenda kubeera nga avunaanibwa oba nga awere nemba n'omusango kuba ekikolwa kye yakoze. Naye wennyini osobola okugusalaasalamu eyo. Ya naye nga byesi byangu si birungi. Nsaba emyoyo gy'abagenzi Omukama Katonda agiramu nzeyisa. Abaana bali ludda wa? Abaana wabalese wa? Maama wange. Abalina? Maama oyo alina abaana bo? Bangi? Maama wange. Maama wo oyo omu yekka? Maama wange. Basajja bayita. Yabakoze ki? Eyakusinze okunyiiza? Maama yakuvumye? N'akunyiiza? N'okola otya? Wejjusa ki? Wejjusa okuzaala? Wejjusa maama okuzaala? Bakutuuza oyogere bulungi? Tebategeera? Abaana bali ludda wa? George, abaana bali ludda wa? Tujja kukola ki? Tumanyi gye bali. Wakoma bala baludda wa? Yogera. Wa? Ala disasaze wakuyambe mubuulire ekikulu. Mubuulira ekikulu mate nga mubuulira ebituufu kuba wonna amulimba togenda kufuna buyambi. Yaliwo kuyamba gwe wano. Bera yakuleese wano. Naye buzibu ki obwazikukozeseza?
Mama. Mama. Nana. I don't want to. You don't want to hear my mouth. Nakujayo. Wasuloka. Mama wangu nazaru eri nyanti obera. Nazara mama namero. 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 Mama sangu. Nabera wa nazara. Ya lechitle. Uwa ya Mama wangu. Ida. Yes. Umwana wu. Ya kushibe. Big Rich Junior School liye somero watu walo mwana note jusa somero ya de ne boarding tuva kudeke ya okutoka ku P7 abasomesa baffe batendeke atenga tuli mu kifaa kigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya edini zonna tuzikiririzaamu tusomesa ebya bakery cookery computer n'okutumbula ebitone by'abaana tulina ebyokuzanyisa eri abato entambula weri eri abayizi abava ewaka ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa bisanga ku ssomero tusangibwa nsangi emabega wa Gipi Petrol Station okumanya ebisingawo kuba ku 0 7 0 6 9 12 Big Rich Junior School lye ssomero eririko kati.